Nakyanzima Imuna Mugambe nga nkola mu kitongole ekirwanira eddembe ly'abaana Nagojje Community Kenya. Abantu banyiivu olw'ekyo ekyakoledde omukyala nga yeefuula nti aliko ekyamwambadde naye nga talina. Abalala bagamba nti yagamba mujjawe nti ajja mutta nga wooninga mujjawe okumutta. Kirabika n'obujja bwabaddemu mukola ekintu ekyo okuwooninga mujjawe nti ajja kumutta. Kendabikira nabwo bwabaddemu n'obujja yadde bw'obeeramu n'ekintu ekikulinye kyolowooza kuviiramu kukola ki okola ekintu kyotakkiriza. Abakyala abamu n'obujja kuleetera ekizibu ekyo ng'alowooza nti kiyinza okuba nti kinyaalumya ki omwami. Ffe ng'ekitongole ekirwanira eddembe ly'abaana tuvumira ekikolwa ekyatuusiddwa ku baana baffe abo okubatta mu bukambwe obwo bwe neyandibadde yalina obujja obumulumiriza nga bumuluma teyantadde ku baana kubanga yennyini yafiiriddwa. Naffe eggwanga tufiiriddwa kinene. Abaana abo badde bamugasa eri eggwanga lyaffe n'eggombolola yaffe y'enagojja okutwalira wamu tuyisiddwa bubi nnyo. Wano we tuli wa mwami ani? Mwami Kasozi Amulaani musajja wa Ssaabasajja ggombolola ya Nagojje Musaale Nagojje ekyalo bakiyita Bubiro. Nkola mu bakyala okubabuulira bakakanya obusungu. Bw'oba olina obusungu tosalangawo mangu. Bw'oba olina ekikunyizizza tosalangawo mangu. Oluusi osalawo mu busungu weesanga ng'okoze ekintu ng'ate sikisaanidde mu budde bwakyo. Tutuuka mu bakyala oluusi baba banyiize nnyo. Oluusi asala mwani oluusi akola mulala yenna ekintu kyonna kyabasobodde. Bumanyi obujja bwa mirundi mingi. Buliwo obukwambala ne bukusuula eddalu. Obujja bukwambadde ne bukusuula eddalu. Naye abantu beekwasa nti ttoogo naye n'obujja budde nnyo mu bakyala beekola emitala. Ayinza n'okwesalaasala yenna oba okusalaasala engoye ze naye nga bujja bwe bukoze ekyo. Era mu ggwanga muno abakyala babe bakkakkamu bagende ebibiina by'abakyala betusomesa enkwatagana mu maka n'enkuza ennungi ey'abaana. Weewaawo ndi mu nnaku nnene nnyo ey'okufiirwako abazzukulu bange ababiri, naye ate mu sayidi endala ndi musanyufu olw'okuba muzze okungumya mu kizibu kino kye ndimu olwaleero. Ebintu si byangu kubanga abaana abo boolaba awo nali nabo wano ku lunaku lw'omukaaga ne bava wano olwa Sande ekiro ssaawa nga 5 ez'ekiro era ne bansiibula nti jjajja weeraba. Naye kyankubye wala bannange mujja kunsonyiwa nandibadde njogera ebigambo bingi naye kye nalabye n'obwedda gye mpita bannange si byangu. Twesabire ate twekwase Katonda waffe. Naye waliwo ekigambo kye sisobola kuleka kye njagala mbakubirize bannange. Buli muntu agumire mu ddiini ye mwabadde. Muve mu ddiini zino empangirire ezize n'ebintu byazo. Ndowooza mbeera ku leediyo wano mukiraba bulungi nti ono pasita asibye abantu ku njegere, ono pasita awanda abantu amalusu, ono pasita akuba abantu embooko. Bannange batuleetedde obuzibu bungi era obuzibu buno bwonna omukyalo oyo okufuna eddalu eryasooka okusookera ddala okumbulira wano nga nti muka mutabani wa Lalusi bankubira nti muka mutabani wabadde agenze wa pasita Gundi Tomu e Kampala n'abaana naye agwiriddeyo eddalu era bamusibye ku njegere. Kaakati mutabani wange nansindika muganda we namugamba gwoli e Kampala naye baŋŋambe Gundi alibadde wa pasita Tomu gendayo baŋŋambye nti agudde eddalu. Muganda we n'agenda era ne badda bonna awaka n'amuleeta paka wano mukono n'abeerawo okumala ennaku ezi. Muganda we n'atugamba era nabuuza nakubira n'ono luli ku lwokubiri ne mubuuza omulwadde waali ate naŋŋamba omulwadde ajja kutereera ali bulungi. Ebyo tuva tumanya nti bibeerawo bya bulijjo. Naye omwana agamba nti abadde asula ayogera na mizimu
mwembalaba njabbookya njabbagoba mwemba basinise okunzitane temujja kunsobola mukola mutya kale ebintu ebyo biva mu ddiini zino bannange zetuyingiddemu ekikulu naye mbakubiriza Katonda ali buli wantu wonna mugumire mu ddiini zammwe eddiini zino zetwawukankula ebyekibwetere mwabiwulira yatta abantu bangi yebadde mu ddiini ezo zonna mubiwulidde era babibagambye naye bannange mbakuutira tugumire mu ddiini zaffe wonna Katonda waali kyeswaseemu nga ndi muweereza ku ssaza Kyaggwe nga nze ntwala ekitongole ky'ettaka n'ebizimbe mu ssaza lyonna Kyaggwe bwe twafunye amawulire gano gaatukubye enkikwe kitalo nnyo kitalo ddala ate nze ngenza okujja nga simanyi nti muweereza munnange bwe tuweereza mu tawuni e Mukono bwe tukola emirimu gye gimu nti eyaguddeko enjege eno kitalo nnyo muganda wange kitalo ddala mu kiseera kino bwe tufunye amawulire tukulembeddwa mukama waffe Ssekiboobo Elijah Boogere waali awo ennyumba awo nawano bannaffe tufiiriddwa nnyo naddala Obwakabaka bwa Buganda abaana bano abaali badde ensonga mu kutwala Obwakabaka mu maaso okutuvaako emyaka emito bwegiti kitalo nnyo kitalo ddala kitalo nnyo kitalo okufiirwa Kulu Moses muganda waffe tukusaasira nga abalinda Australia tukusaasidde nnyo taata jjajja w'abaana tubasabira Mukama abagumye kyokka teri kijja nga Mukama takoze eki Mukama awa abagenze ekyumula ekyemirembe buli omu atambule bulungi ngaddayo Mukama mwebale. Amannya Sembabula Joseph ssentebe w'eggombolola ly'e Nakojji. Tuli mu kunyolwa kw'ekitalo ku kikangabwa ekyatutuuseeko ku mutuuze munnaffe mukulembeze munnaffe musajja wa Ssaabasajja Kabaka mu ggombolola lino Nywa Musaali Nagojje olw'abazzukulu baffe ababiri abaatufuddeko mu ntiisa. Mwana waffe abadde awangaalira Mukono naye twabadde tuli awo nga batutegeeza nti abazzukulu ababiri ate omukamwana yennyini nti yabasi. Kale embeera eyo bwetyo tugivumirira twewuunya ffenna naye nga tuli wano ebubiro mu muluka gw'ekyajja abaana bwe tubaziise naye nga kyannaku nnyo mbeera efaananako bwetyo. Yes, ebikolwa bino eby'okutyobola eddembe ly'abaana eby'obutabanguko mu maka biyimiridde bitya mu ggombolola eno mu disitulikiti y'e Mukono? Okutwaliza awamu mu ggombolola nga nze ly'enkulembera tubadde tetulina nnyo mbeera eyo kuba tugezezzaako okufuna abantu baffe abakansolinga abatuuze. Kale embeera tubadde tetugirina nnyo, tubadde twagezaako okugirwanyisa nga era tubadde yakenderera ddala otwaliza awamu naye ate kino twewunyiza ate era ene we kiri mu Mukono newankubadde nga Nagojje ali mu Mukono naye naffe twakyekanze nnyo okulaba nti ate mu Mukono ate gye tulabira ddala nti eri ekitebe kyaffe ate gye kifumbye. Okay, yes, obubaka eri abakyala eri abafumbo naddala singa baba bafunyemu oba obutabanguko. Nze ng'omukulembeze naligambye abakyala abaana baffe abawala bwabaawo embeera yonna ebeetuuseewo mu maka muleme ate gimalira ku baana. Abaana abawala abaana baffe betuzaala omuwala abaako oludda gyazaalibwa n'omulenzi singa awo ekitabuse omuwala ayita abeewaabwe n'omulenzi ayita abeewaabwe ensonga bagituulemu kubanga ffe okumanya kwaffe obuzaale bwaffe ti abaana abawala n'abalenzi wabaawo ebitabuse oludda lw'omuwala ebaayo basenga nena ate olw'omulenzi babaayo okumalawo ensonga eyo okusinga okututtira bamusaayi muto abakulembeze ab'enkya kikyamu nnyo era tukivumirira nnyo ffe ng'abakulembeze. Olugendo abaana baffe lwe bakutte olubagenda okubasinkanya ne Allah subhanahu wa ta'ala naye mbakakasizza nti abaana bano abafudde tebalina musango wa Allah. Muwulidde omulala wa myaka 6 omulala wa myaka 3 era eswala gye tusaalira y'abaana bato zirina enjawulo ey'abakulu n'ey'abato. Katusooke tusaalire omukulu eyasooka okufuluma mu dduniya okujja mu dduniya oluvannyuma tuzeeko omuto wonna tujja batwala ku ntaana zaabwe. Katonda bw'atyo bw'ateekateekawo ye Allah.
bannange ye Allah ye liiso ddene. Ebigambo bingi naye bannembaga batemwogera bigambo bingi ate abaddala nemuwabya omwana ono Moses temumuwabya. Muwulidde kyeso akissa abaana ajali ayise mu maama. Mukulu Mulani abagambye ekitebwe abagambye munywere mu ddiini zammwe. Ebyo bye mugenda nga mwerokonkopya mbu ate simanyi Yesu amala simanyi bannabbi ab'obulimba guno eno akhiri zamani nkomero ya mulembe. Mulaba ebidira byebyo. Nje tusaalire maiti inshallah tugende. Abate mutwa nnyabwe kitalo nnyo nnyini kitalo ddala. Kuba minisitule ya gavumenti ez'ebitundu mu Bwakasajja Kabaka n'assaako omukono ow'ekitiibwa minisita Kawuki oba minisita wa gavumenti ez'ebitundu. Ennaku z'omwezi eza leero essomero lya Eloy Education Center y'omuzadde waabwe olw'okufiirwa omuyizi waabwe Kamoga Shabani ne mutowe bakubatiza wadali maziga Eloy Educational Center abana batobadde batalina emikono bino bituguddeko bugwi si bugenderevu nti twabadde tuwuludde nga tutegeka omukolo amuteeke mu ssaala yamugumye Katonda amugumye asobole okuwangula akaseera kano kamu abatalwadde byabadde aleetedde n'ebyokulya kitalo nnyo bannange Omukama amugumye n'abaana abawe ekiwummula eky'emirembe kimanyi olwaleero twawukanye nabo naye ate tugenda kusisinkana nabo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. İnşallah. Allahu Akbar. Era obuzibu buno bwonna
omukyala oyo okufuna eddalu eryasooka okusookera ddala okumbulya ano nga nti muka mutabani waalalusi ku njegere. Kaakati mutabani wange n'asindika muganda we. Ebyo byonna bikuwewo tubeere bulungi kannange. Allahu akbar. اللهم اغفر اهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والانبياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والقبور انك مالك الرحيم. اللهم اغفر حي وميت وشاهد. اللهم من احييته منا في على الاسلام، اللهم توفيته منا في الوفاء ولا الايمان. اللهم اجعل اخر كلام الى اجالنا قول لا اله الا الله. اللهم اغفر اهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله